ezzange lyeriisa enkuli mu bantu nga lyafuuka kitundu ku bulamu bw'abantu ng'abantu baliremeddeko zambi lya zina obwenzi temubusemberera innahu kaana fahishatan wasaa sabiira nabi muhammadi sa salama yagamba ma min dhambi tewaliwo zambi kujoga allah ajidaru anyuajjila llahu lisahibihi olaba allah agaana bassahaba kuyingira mu bakyala ba bannabbi sayidi zonna ziyina imaani bassahaba bayina imaani bakyala bannabbi bayina imaani naye abagaana okubayingiramu ate mu abakyala mulekerawo okuzunga omusajja nga omuleka mu nyumba ne mulamuwo mu sisita na allah yakugaana okuddira sisita wo okumulaga bbaawo naawe omusajja tokkirizibwa buraga okumulaga mukyalo okusemera obwezi kibi nabbi muhammadi yagamba n'agamba muru auladakum bisola lisabuin mulagire abaana bamwe okusala nga myaka musanvu mubaawule filmadaji mubisembe abaana bonna kwabasala ba myaka munaana allah yagamba nabbi bagambe bebaawule baana bato neyewula abalenzi n'abawala yabaawule baawule okumanya allah yaziiza obwenzi ayina bye yali agamba bakyala bannabbi nga bagamba ya nisa annabi lastunna ka ahadin min annisa n'agamba initakaitunna bwe munaaba mutidde allah fala takhdana bilqawli temukerereza amaloboozi